Bukedde. Omutiba Kalidinaali Wamala nga tannakulembera mu kitambiro kya misa ku kigo kya Kereziya ya St. Jude Kitende yasoose kutongoza omulimu gw'okuzimba Kereziya empya era n'alagibwa n'engeri gye neefaananamu ng'ewedde ng'eno yakuwemeta ensimbi obukadde 12. Oluvannyuma yakulembeddemu emisa ey'okukuza olunaku lw'abatuukirivu wamu n'ey'ekifo kino okuweza emyaka 28 bukyanga kitandikibwawo. Yasabye Abakristu bulijjo okufisaayo obudde olunaku olw'e Ssande bagendeko masinzizo. Olunaku olukulu olw'etteeka mu bbanga lyaffe. Omukatoliki lwalindirwa okubeera mu misa ate bwe tuba kisoboka n'okuleka emirimu gyonna. Yasiimye abawaddeyo ssente kuzimba ekereziya eno era n'abasaba okwongera okuwaayo. Yawadde n'abaana essakalamentu ly'abatisimu ssaako n'ab'omugigi. Emisa olwawedde Abakristu n'asonda ssente ez' okwongera okuzimba ekereziya. Ate Ssaabasumba w'essaza lya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga yakubirizza abazadde obutamala gatuuma baana baabwe mannya ge batategeera kubanga gayinza okubafuukira ekizibu nga bakuze. Ate mulembe guno abakamala abatumanya kabafiri mu kikyala era byomulaga bwetunaekukwebatisa abantu nga bagenda bakija abaana tunoonya mannya gabali. Yogedde emisa gye yakulembedde mu kigo kya St. Joseph Ssekyengera nga bajja kuza okuweza emyaka 7 bukyanga kitandikibwawo. Yavumidde n'abakyala abakala amaaso ensangi zino ne beenyigira mu bubbi bw'ebyokulya mu supermarket kyokka oluvannyuma ne babikweka mu bitundu by'ekyama. Yasiimira abakulira ekigo kino olw'ebirungi ebikoleddwa era bwatyo n'akubiriza abantu okwongera okuwaayo ssente ez'okuddaabiriza Namugongo. Ronald Kakoza ne Abdu Muwonge be bakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.